Olwalera abakyala b'abasirikale bonna okuli UPDF, poliisi ne mu makomera mu ggombolola y'e Nakawa bakuŋŋaanidde ku kkomera e Luzira okukuza olunaku lwabwe ng'abakyala b'abasirikale ate n'okwefumiitiriza ku ebyo bye batuuseeko okuva abaami baabwe bwe bayingira mu bitongole ebikuumaddembe. Omukolo guno gwetabiddwako abakulembeze ab'enjawulo mu ggombolola y'e Nakawa ne Kampala era omubaka wa pulezidenti mu Kampala Farida Mpiima ategeezezza nti kye kiseera abakyala b'abasirikale okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti naddala ez'enkulaakulana. Bo nga bo obuzibu tebuliwo nti bw'amaanyi naye nti beetaaga okwongera mu kukola ki? Kubanga buli mwaka oguyita abasirikale bawasa ne baleeta abakyala baabwe abapya, okitegeera ndowooza. So olunaku olwaleero twagala okwebaza Pulezidenti Museveni ffe ng'abakyala ab'abasirikale okubeera nga yatujja emabega n'atuzza mu maaso. Agambye nti mu kiseera kino waliwo enkola ez'enjawulo ezigunjiddwawo okulaba nti abakyala bano bayambibwako mu bintu eby'enjawulo. Actually bano bali special nnyo kubanga muno mulimu amalwaliro, mulimu amasomero, nti omwana asobola okukeera ku makya n'azaalibwa n'akula n'atuuka okusoma ne bamuteeka mu ssomero liri wano n'agenda mu secondary ne secondary weeziri. Omuteesiteesi omukulu ow'omukolo guno Eva Sendagala agambye nti okutuuka okuteeka omukolo bwe guti bamaze kulaba nga baka abasirikale balinga abataliiko baabwe naddala mu bulamu obwa bulijjo. Tubadde nga tukoma kweyiyiza nga n'ebyo tukola oluusi bikoma mu kkubo, naye leero olw'okubanga twafunye atukwatirako mulaba nga mwenna mutudde enkende. Sendagala agambye nti ayagala abakyala batandike okwenyigira mu by'emikono babeereko n'akasente ke bayingiza mu nsawo. Mbakubiriza nti nga bwe tubadde twogera bulijjo nti ebintu bijja, mukole ebibiina buli muluka gubeere ne project, buli muluka gubeere n'ensawo. Abakyala ba Women Council abaakalondebwa baleeta ebintu, naye kyembuuza bagenda biteekawa? Bo bakyala b'abasirikale basiimye enteekateeka eno ey'okutandika okubaggyayo mu bantu. Kati ng'eno ey'abawala abasomera obwerere pulezidenti baaweerera mu bintu nga bino basobola okumanya pulogulaamu w'eri nabo ne baparticipeeti nga ne babeera nabo baganyulwamu. Wahida Nampima Lubwama, BBS Telefayina, Gambuuze.